Nsereko Muhammad. Leero mbadde njagala nnyo lwe mba nsemba okwogerako. Wabula engeri gye ngenda okwogerako oyinza obutakikola ki obutajagala. Emmundu eyo gye wakutte n'ogitunuza mu mwagalo w'abangi ennunuzi yaffe essuubi lyaffe olowooza si yegenda okukoma. Olowooza si yegenda okukoma. Wamma musabire eggwanga bwe baba balikuuma bo bennyini bawakula entalo ate ku bantu be bakuuma ffe bennyini. Akaami akatono okagayira mitalo ekyo okimanyi fande ku kiwunjoga nzitusoomanye eyitongwa yennyini okumanya abakulu kyova otyogwa osigula abakasi abalina babbaabwe muko musajja ntandi kuyita. Erinnya lyotuuma omwana wo nate era kikulu. Erinnya ly'abasiru olituuma ntya tayiloya Nsereko Kakeke Nsereko lirayitongwa ngali mwasalo kumpuuma mbwa yooli kale nzikiriza ekitiibwa kye mwango nnomolako amepaudimbwa olini kwagala endi Isaaka Franka Kagolo kwagala nawe nkutumiddeko bannyonaze abaliramu ogwammwe bannange kubeere gwa kutambuza vidiyo ogwange mukumuzikirize gwa kuteeka buli yeesiriwasa mulayi ate mulowooza tetusimbudde tukyaliwo. Kakati Nsereko ekisinga okukubonyaabonya n'ekisinga okukuluma ddiiruyo kuyiika. Muhammad Nsereko ekisinga okukubonyaabonya n'ekisinga okukuluma ddiiruyo kuyiika kubanga ffenna tukimanyi nti basajjammwe muli babbulooka mu by'obufuzi nga bw'ogamba nti ono ali bbulooka mu mataka tafbi muganda wange original tafbi nsanisa okukulala nga bw'ogamba nti ono bbulooka wa mataka ono bbulooka wa mmotoka Nsereko muli babbulooka mu by'obufuzi nga n'ekisinga okukuluma ye ddiiruyo his excellency Bobi Wine Robert Kyagulanyi Ssentamu mwennunuzi gye yakusuza kubanga Museveni yakusindikayo ku makya omusajja nga tannazinduka n'ogenda n'okonkona geeti ye ne bamuyita ne bamuggya mu buliri bwe ng'ogenze kola babbulooka timu Museveni agambye akuwa ssente bwe ziti osale bbiri tewagendayo kiwakana mu mwaka gwa 2012 tewagendayo. Kakati wali obazze enjawulo yali yakawundi kalamba okukola ekibulooka ku his excellency Bobi Wine wabula Bobi Wine bwe wamugamba ebigambo ebyo nti munnange mbadde nkusaba okkirize wegatte ku mwami Museveni ssente bwezidi ne bwezidi olw'okubanga his excellency Bobi Wine ekigambo Museveni kimuwunyira zizi kubanga his excellency Bobi Wine bwaba budde bwa musana Museveni budde bwa kiro bannange nnyongera okutya emfasayizinga enjuba teyeegatta na mwezi ow'omusana tegwegatta na kizikiza ekimu bwe kijja ekirala kirina okuviira kinnaakyo. Kakati his excellency Bobi Wine bw'amugamba ku bigambo ebyo ti Museveni abadde ayagala omwegatteko era ssente ziriwe ziki obuwumbi 10 nanga mbadde akawumbi okujja okukuperereza n'akugambira okufuluma nkuteere embwa n'akugambira okufuluma nkuteere embwa yakugobanga nenabo gye simukungize his excellency Bobi Wine atera okugaba kacyayi mu makage naye nkulayirira kwolwo tewakanywayo kubanga yakimanya gw'oli ddandala oli muddannyina oli mumbatutu oli mujjedda oli ngajjala yakugambira okukwata eryakuleese era wali tonnamalayo bigambo bye wamugamba n'akubuuza eryakuleese olimanyi kiki ky'otegeeza mbadde ntegeeza nti kuluma amaka gange. Kakati okuva his excellency Bobi Wine lwe yakusubya oba bbulooka n'akusubya akawumbi nga ggwe omusuubuzi oba bbulooka mu by'obufuzi wanyiiga nnyo obusungu wafuna bungi ate kyannaku nnyo ensonyi n'ozikuula obusungu banga ddene bannayuganda tutambulidde mu kizikiza abasajja bano batutambulizza mu bulimba
Batulowo zisizanti bali kusaidia fi. Na yenga omugaso gwawe mu opposition gubadde gwa kubera ba scout abajene baku scouting ne bagamba ya a kaakutwale wabasajja bakuwesende bezi abasajja obesonyiwe abasajja obaleke gwe gubadde omulimu gwamwe mu opposition since opposition ebaddewo mubadde muba agent ba Museveni banji nyo kakati bwase opposition jemutama nyako jemutama planting ya mubantu mubadde so surprised era his excellency Bobi Wine asse emirimu jamu abasinga bwe busungu obwomulinako kuyingira business yamu kubajogola business yamu wali olowooza nti his excellency Bobi Wine ttaka oba motoka oba pichi togenda gikolako obubuloko lyeko zoolyako Bobi Wine si nyumba z'abapangisa. Tiwe nkuletera omupangisa ngomba komishoni wange ate n'omupangisa naye nga musabako komishoni wange. Bobi Wine si nyumba z'abapangisa. Mwe kisinga obaletera obuzibu n'okubaluma ennyo mwali mulowooza ye mmwe abasaani. Ekisinga okubobbya abasajja bano omutwe baali mulowooza nti be bo be basaanidde. Naye muganda wange Nsereko bino ebyobufuzi kibeeranga muntu kuva mu kyalo najja e Kampala. Gw'osobola okunsooka e Kampala naye nkulayirira ate nsobola okusooka okugaggawala. Kakati mmwe abalowooza nti mmwe abaali basaalidde okubeera ba politician mmwe abaali basaalidde okubeera mu bifo ebyo kubanga mmwe mwali musoosewo si buli gwe wasooka e Kampala nti omusinga obugagga ate naawe si buli eyakusooka e Kampala nti akusinga obugagga. Muleke kulowooza nti ye mmwe mwali musaanidde. Muleke kulowooza nti ye mmwe mwali musaanidde okubeera mu bifo ebyo. Mukama Katonda yalina pulaani esinga. Wajja n'akuwa omukisa n'agamba genda ofuuke ennunuzi n'otagukozesa ye Mukama akatiba ke mwaweeseza abasaanidde. Wallahi tekakaddiwa, tekatalaaga, tekawumba. Njiddamu tekakaddiwa, tekatalaaga, tekawumba. Ate n'ekira ye yakeebajjira talina waakagula nti oba kinaamutwalira ebbanga okuddamu okukuba bulooka egenda okununula abantu. Yakatiba abeeranga nago era bwe yabalaba nga mwemamaazi nga munanaagira n'abajjako okwagala kwe n'abajjako okwagala kwe kakati Mukama yabajjako okwagala kwe. Ensonyi mwazikuula obusungu olw'okubanga mwali mulowooza nti ye mmwe abaali basaanidde. Naye nkubuulira ebigambo bino Nnyereko Muhammadi omulungi, be wasooka e Kampala bonna tobasinga ssente, ate naawe abaakusooka e Kampala tebakusinga ssente. Kikyentegeeza ne bw'oba ggwe wasooka mu by'obufuzi, Mukama Katonda akati asobola okukawa omulamu nti gwe abaakulembera lirono, gwe abaakulembera race. Kakati leka nsonyi kuzipuula busungu musajja muno gwakusinga ensumika, leka kugiyita mpanama. Musajja muno gwakusinga ensumika, tokwata kazindaalo nti yeekolera ayina empanama. Bobi Wine yabasinga ensumika, leka kugiyita mpanama. Mr. Kag